Oyayo! Obutunda obunyoga! Leke! Hey! No! Oh! Hey, Robert! Hey! Mwana wa mama! Mwana wa mama! Mwana wa mama! Akatebe! Akatebe! Ah! Okalide! Waim! Bani Musiitwa nze nkwagala nnyo bannayi. Waliwo ne lwemberawo ne nkulota n'okulota. Ngulya bulungi. Osanze. Maliriza. Onkoze bubi. Mama! Ayinza n'okulwayo. Sooka tekimu bino. Maybe I'm going to do it. Obadde omusasudde byontumiriza. Byontumiriza. Ate kooli yedde ku zizo, wesasulire. Nange ezange zimpomeji. Kati nange ebyange byendidde, kibadde bya mulembe. Naawe, weerire ku nkoko, ku ssente zo. Engeze. Musiitwa muganda wange. Bw'otyo bw'okoze. Kale. Mukadde, maama. Emere gireke mbadde mukufu. Kale. Toleeta. Tewali byakunyumya. I'm not going to get a uniform. Mwambule. Pande. Bakwambule, tukoyina kumwambule. Ngo twala uniform wei. Osafanya tulikwata. Bwana batu vumaganya banenu.
I'm going to go to the police. Mukadde mama. Obuzibu nabutegedde dda. Soko je. Ati. Buno obuzibu bwo. Nebo obusoka mbutegedde. Neyate. Owa soko jola be. Kubanga. Kino kyetaaga kunyonyola bulungi n'oba ng'okitegedde bulungi. Kyetaaga n'okitegeera bulungi. Ne tukulaga. Kaakati. I'm going to go to the house. Solo to the car. What? Muleke. Harabe? Muleke.